Aya basa wetwamalirako weekend eri omukulu amulega Gravity Omutujju gali gakutte wansi ne waggulu awo n'abayimbi ab'enjawulo ne bavaayo okwogera ku nsonga za Gravity zali ayogerako bangi ne bagamba nti oba diversion bangi ne babyogera nga babyogera n'abayimbi ab'enjawulo bavaayo okuba ate nga batangaza ku bayimbi oba bayinza okujja mu kiko ekyo Gravity kyeyagiramu ekyokuba ate nga azalawo oba nga ayisaamu amaaso ku balegenti abasatu oba bayimbi aba basooka mu kintu kyonna eky'endongo eno. Kati mu nsonga zino twayogeddeko n'omukulu Mathias Walukagga twasobodde okuba ate nga mu weekend twamufunyeeko okwekwogera ku nsonga zino ez'omukulu Gravity Omutujju n'abayimbi abali mu mbeera ey'okuba ate nga bayisaamu amaaso mu bayimbi abanene mu nteekateeka eyo. Omukulu Mathias Walukagga twafunyeeko Mathias Walukagga omukulu Yung Mulo waali sooka owulire omukulu Mathias ng'ayogera ku nsonga Gravity gye yali azalawa abayimbi yagambye nti bangi naye waliwo Bobi Wine mulala nnyo agatta abayimbi agatta kisaawe kyonna ekya Uganda. Bobi Wine omuntu bamute bate Bobi Wine bagambe nti bamutadde enkyakube enkya ajja teyeetaaga na kulangira lunaku lulamba ng'ate ffe tulangira myezi emekaawo ng'onookola ekivulu concert. Bobi Wine yeetaaga kugamba ku ssaawa emu n'eddakiika 3 ez'ekiro bannanga agenda lugogo ku ssaawa 3 ez'ekiro ne baba nga wajjudde mu ssaawa 2 zokka ye mwetaagira okumulanga nti wuuno mujje abayimbiremu we bamweteekako. Kitegedde ye Walukagga bwe yatugambye yayogeddeko ku bayimbi obba wennamba agamba nti ye kabaka yamusiima dda alina ekitiibwa kyassa. Kakati era nze sisobola kwetuuma ti ndi namba bweti angajja ni musajja katuliki ate ni musajja muganda munnange zinafuna dde omukisa kabaka yambatiza kabaka yantuma yampa ennamba bene kyukyu musota wangaala ayisa abaseke nze munnange yanjawula mu beeronda nga nnonda munnange nadda kisinziira kiringa omuntu b'onoowangaala ennyo ku nsi nobeera n'emyaka 11 n'olowooza nti gwosinga amagezi olw'okuba owangadde ennyo oba bintu byange manyi I'm always philosophic simaba binaategeerekeka bulungi nnyo so nekyabayimbi beeronde bajja kutuuka beekoowe naye nga ekiteeko muyimbi mu nnamba yonna abeera music. Omukulu Walukagga ye bw'agamba ku nsonga ezo yagambye ku nsonga za Gravity zalimu just eyomboozi buboozi naye yagambye ensonga eri bwetulira bagira banyumyamu emboozi bijja okutuuka biveewo naye bakole bukozi music kati njo lutalo yakubira buli wamu twakuyonawona nga abantu babula kufiirawo bamuliddeko nga yeewo ennamba era mutuufu nze neewunya abasajja abo bagenda okweronda faya gundi waliwo abantu waliwo some people nga bali abali most underrated benalise most underrated artists nga bo bali awo ffe tusinga okunyoomebwa era when those guys abo abayimba baba beewa ennamba tosobola kusangamu ayimba band nti ye bamutaddemu tosobola kusangamu nga bataddemu Misati Semakulamba mwali wano nno omukulu Mathias Walukagga agambye nti ayagala bato weba bategeka wabayo omutegesi w'ebivulu asobola okubategeka abayimbi ba bandi kadongo kamu bavasinge abakuba biri bayita ebidandali agamba bw'ati wulira ayagala bato naye njagala mukama one day baba tukwaseeko tukole line up Walukagga David Lutalo gundi Misati Semakula Geoffrey Lutaya kakati nga tuli banaffe kabwetu batukwase abasigadde Freddy Sebata batukwase abakubeerera abo n'abasigadde ojja kuwa mu ndongo abantu ono babato bakisa okutegeera nti bali kubya bali mu byakusala tusobola okuba abantu 18 mu kisa tusobola okuba Namboole eyo nejjula nga bo batuliraanye bali wali erugogo nga balinawo abantu baabwe nga kasala abantu baleme kwepanga bwepansa abantu bayiza omuntu okwewulira okwerabawo siki kitegedde ye Walukagga bw'agamba ku nsonga eyo. Omwana mulenzi ono bamuyita Yung Mulo tanu wa Bobi Wine naye yavuddeyo n'ayogera ku nsonga zino yafulumiza n'akayimba bakayita Baby Nduunya. Si kyakabi sisobola kisapootinga muntu ayisa abantu bakulu maaso lwa nsonga ffenna gye twava tulina abakulu abatukuza tulina be twalabirako ebintu biiga
So that's why Sabi what the mazi kubanga tebirina sense era omuntu omukulu ategeera atasobola kuwa Gravity credit about that. Is a show see also kukola show like that. Ne bw'okere nja nojja n'ogamba ntwagala kuleeta muyimbi ki waliwo oli yakuba wimba bungi nnyo, you know, but one song out abantu basobola okusupporting. By the way, abantu bali desperate to support this time. Abantu babadde mu COVID balina enjala ya entertainment. Tolaba abantu ku show yo n'ogamba babo. You understand, people are dying of entertainment. Bo baagala entertainment yo nebaddewo kyokola buli muyimbi bamu supportinga, not only Gravity. Kitegedde Yung Mulo bw'agamba nenga bo ba legend ku nsonga zino bagamba nti ensonga zonna balina okuba ate nga bazikwata bebe. Ekyenjagala Abannayuganda bakole babulirire abayimbi ebituufu, muleke kwerimba mbw ate ngate mwenna mumanyi enkeera mukeera ku makya n'osanga omuyimbi nga tasana kwejjanjaba mu ddwaliro ate ne mujja ne bebe kulu aliwa bakamiliyoni tebafaayo ku bayimbi bannaabwe. Kumbe ensobi mmwe kennyini mmwe mwazikola mu beginning, mmwe mubawaga ekifo ky'obagamba bakole ebituufu. Kati omwana nga Kenzo nadda ku muyimbi nga Bebe Kulu n'avuma oba n'azalawa kibanga kulaba Moses Matovu Bebe Kulu ng'ayisaamu lwagadde amaaso. Kitegedde Chameleone agamba bati abayimbi abato babere mu respect baleme kulowooza nti no ffe twakera bukeze ne tujja ne tuvuma Moses Matovu wa Afrigo ne tufuuka kituli. Twakulanga abantu abatusingako obukulu abatusize experience bawe ekitiibwa ku lwansonga abantu banyumya nti muyenga kyalo kya kabi naye balina nnyo okuwa respect yabasookayo kuba yagendenga si kya kabi nakifula ekya kabi badda ku bayimbi abanene oba abayimbi ababasookawo ne babanyooma ne beerabya nti nze nagenda okujja mu bizinesi eno ng'okuyimba kwa bayayi naye kati nsanga abazadde n'abaana b'abaminisita nga bansaba mbayigiriza okuyimba. Omulimu guno tuyinza okuba twaguyingiramu neffe twagwesa ekitiibwa twagusanga basibaddukayo baguteeka basebatu baguteeka ne tubeera bamugasa tuwongerako so nabo bajje nga bongerako eno tetuli mu taikondo eno tuli mu kuyimba ate no njogera mazima ate nja nkujjukize nti amagezi agetukozesa nga tuyimba tolina gyogera kudda nti wakatonda akwongereko. Kitegedde omukulu Kenzo ye yeebaza okuba nti Bobi Wine yasobola okuba ate nga yayamba ekyasa kya music kino. Era ndi musanyufu nnyo okubanga nazaalibwa mu generation omuli Bobi Wine. Ndi musanyufu nnyo nnyini ddala. You know, this is a great generation. Tusobodde okulabira ebintu ebyenjawulo eby'amaanyi. Okitegeera kulaba omuyimbi ng'asobola okusituka n'ajja n'abaako eddoboozi lyateeka mu ggwanga buli muntu yenna n'ategeera nti omusajja ayogedde. Kiweesa omulimu gwaffe ekitiibwa ng'abayimbi abantu ne bamanya nti tetuli basanyusa kyokka naye ate tuli bantu bagezi nnyo okwegamba ye-expressinze amagezi ge tukozesa mu nnyimba n'agateeka mu lyali. Bagamba eriiso ly'omukulu awadugala wakola ki webalaba. So nze nayeroozeza nti muddeeyo mumanye nti ne bwe wayitawo ebbanga lya wiiki 3 tosobola gaa nti abantu bazina awaadi mu disco radio bakubako awaadi. Muleke tufuula nti eno industry ffe tugimanyi, ffe tuli bayimbi tumanyi ekyokukola, so ffe tuwabula ekintu bwe kikola ki bwe kitambula, so temubiteekateekawo. Ate ne bannamawulire kati waliwo bino bya social media abantu baleetaleeta obuntuntu simanyi gundi agala gundi tagala gundi. Ffe bwe twabiyitako dda twakubagana ne tukoowa ebikonde emisaayi n'amasasi. Eyo chapter yakola ki yaggwawo. Kati chapter eriwo y'amazima atagaagala ng'akaaba agasobola ng'agenda mu maaso. Muziki kuki